Oli kuyigana lifestyle nze waso Emmanuel katusubira oli bulungi nyo mujewe leko je mukwasaganya. Nafunya obuzibu namwe. Bwena bwade linki ate yafuse ki buli omu na asaba linki buli omu negweta kwata kuna ajisaba. Mbadi jagala Calvin yongera okulambula baani abu abetaga nnyo linki. Baani abatajetaga nnyo kubanga mwajisabisa kajanja you know mwansuseko so ngina kufuna Calvin kulaini. Ebigo bya Calvin mitwale nga nsonga kubaya teyije buje mukama wamwe nze siri mukama wamwe. Amanye bintu bakwatako kunsinga. So ababulire baani abetaga linki simu enanti mujetaga ne buli omu yasabe linki n'atana bakumala contract asaba linki. Calvin soko je kusimu katono. Halo. Wanjise bo jebali. Webali yo waswa obulamu bugamba ki? Ndi wano bawalabo bano ne batabani bo bankoyeza. Nsonga ki? Abaana buli omu yagala linki. Baana balina okufuna linki. Linki ya embassy erijestalinga abantu abali stranded. Mayanja. Nyonyola muko bategere buli omuwagwa. So abantu abali stranded kuwa COVID beba abantu abali bamala ku contract so abali mu transit before COVID-19. Aha. Tabulungi. Eh. Kisa abantu abulundi bali bateketeke nga balina kye bayita executive visas. Aha. Abantu bali bateketeke olwedde nga babukinze tiketi. Enyonyi zigana bugani batwala ng'ebisaawe babigaddewo. Ebantu abatuufu abali stranded kulwa COVID-19. Ate bano abali mu biyumba abali mu kunsa basimanya gundi abamanye contract zikyali nako. Bwe baba bali mu nyumba wadde oli contract yagimalako naye nga talina executive visa. Kyali qualified ku applying kubanga fomu eyo bw'ogiraba esaba tiketi. Esaba executive visa, esaba ni passport. Abamu tebazina na zina. So ababata zina bagumikiriza ndiyo imbera lwina ateringa kubanga ekiriwo esawa eno waliwo abantu oleda abali obubi. Jukira nti waliwo baganda bafa abali mu transit. Kozi bwe tuba twogera ku nsonga eno yabana Uganda okutta. Bw'oyogera transit, bw'oyogera transit zenyinza okuba nkimanyi mu luzungu. Yes, sir. Transit yani mu Luganda. Abali mu ntambula abali yali ava UK ne bazisiba ngali Saudi Arabia oli kati yasigala awo kuba Uganda bwe yaggala jjukire eriyo n'abasigala ku muliraani Kenya kulina abakyala abali e Kenya nga bo bali mu transit enyonyi nejja neyimirira Kenya nga baali bakozesa Kenya Airways ne basigala awo nga boda bazigadde. Okay. Kiriya basigala mawanga ag'enjawulo. Olw'ennyonyi olw'ebisawo. Kwegamba abantu abeetaaga ennyo obuyambi be bano olwedde abaali bali mu buzibu ennyo abali mu ddenja. Abaali mu buzibu ennyo abali mu ddenja nga bakwalifayinga n'ebintu embassy bye yeetaaga nga balina executive visas kubanga lwaki nja kukugamba nti waliwo abatakwalifayinga lwaki. Be baliwo batakwalifayinga. Buli omu yenna alina olukusa okuddeeka naye bw'oba tolina executive visa essaawa eno tosobola kudda waka ne minisitule obulemba mawanga ag'enjawulo tezikola tewaliagenda kuapplyingira executive visa ate toyinza kufuluma abantu abo bakimanyi naddala baganda bafe bakola mayumba ga boola nti tosobola kufuluma ku kisaawa okuleka nga olina kye bayita executive visa kyombolaba nti embassy kisaba nti bw'oba nafa bamala ku contract enda mu Januari mu Februari era buli kimu na kyali kiwedde nga ne ticket ndina ne bamukomya ku kisaawe ne bamutaale ku kisaawe kyatambula kasi essaawa eno yamala ku contract kyo balina obuzibu obw'enjawulo nga yagala kudda ekimulemesa okudda naye ali stranded naye ekimulemesa okudda okwolifayinga ku fomu y'embassy kiri kimu mutaba na executive visa ate nga na producing executive visa eyo minisitule obuleba mu ggwanga eryo tekola balimu lockdowni. Ekitegeeza bano abasigale bali kajanja. Si kajanja nabo balina ebizibu bye bayitamu. Okay. Naye essaawa eno tebakwalifayinga kuba tebalina byetaagisa bisaanyizo budda waka. Kati bo batulinde muddi. Balinde nga minisitule obuleba mawanga ago baziguddewo baboosi baabwe babasayininge out. Kitegeeza officially balinde ebisaawe biggulewo officially nga si bya emergency. Bisobola obutaggulawo officially kubanga tebeetaaga essaawa eno
kubanti batta oba mu ngeri y'official nga bakuddewo oba mu process eno government yateekawo okulandi abantu baddira migeto gya bantu 13 badda mpola mpola ekibasiba kiri kimu nti tebalina exit visas ezo babosi babuli bazitayininga abantu abo babimanyi bulungi tosobola kufuluma okuleka nga sakonsa waakoze eki akiriyalinze mu ministry of labor katitegeza balina okugumiikiriza either ministry of labor bakigule basukandike okuishulinga exit visas okay okiwulira kubanga tebayinza kubbira mu mbeera eyo era nalabye abaana bangi nga beeri wakulembase bakola biki naye baganda bange njagala okubagamba nti akaseera kano kazibu nnyo n'embasa yennyini abaana abaliyo bangi jjukira nti tumaze emyezi ng'ena kati abaana tebadda Uganda kati jjukira waliwo abaali abembuto waliwo abaatakuga emito waliwo abakwadde abo bonna bali stranded baagala kudda waka kati essaawa eno gwebwoba tolina kizibu kinene nnyo tusaba ogumiikirize manya nti eriyo abantu obwedde obulwadde abaali abalwadde abaali embuto nga babadde tebadda waka kati embassy ne offices ziri loaded y'abantu ab'ebizibu bano ba mbuto bano balwadde abatakyasobola jjukira nti bino byonna nga tebinnabaawo nga kumpi buli lunaku eriyo abannayuganda abadda wano nga balwadde balemereddwa kukola bafunye ebizibu ku mutwe embuto balemadde bikye kati abo bonna bali stank okay. Mubifo byonna bwe baasiranira ku embassy zi ku offices deportation center njagala okubajjukiza ne baganda bange abampuliriza nti eriyo baganda bafe abali ku deportation center nga babadde mukukomera bali mumakomera bali ku police stations bano nga baabasiba olw'ebisango kyangu baagala ku deportingibwa abala bamazeyo emyezi 8 myezi 6 myezi 4 naye gwe oba olinawo oli olya ne ku mmere gy'oyagala kumiikiriza eriyo abantu abali stranded abeetaaga emergency rescue essaawa wino okay kale tweyanziza kale so ensonga mugitegedde ndowooza so tuleme kwesa kajanja atali bubi nnyo tolina nsonga ekusabisa linki ya litiriti naye oba ogifunye giweereze bweereza munno gw'omanyi nti ali bubi okitegedde omujjuzo mungi ku imbase abantu buli omu ayana kuddaka so mukiweemu obudde bannaye tugende mpola naye ba mwasaba linki ne muntama ho kale so tubeere bakakkamu ku nsonga ezimu linki muleme gisabisa kajanja you know mumpe ku space nange byeko byenkola ebirala because you know buli kugira notoka ngesimu eriko kyasusse naye amujja kukomawo ekikulu kyabeena mujja kukomawo mugira mutuwamuko kubudde mwaba tasobola kukola ki mukiwe mu time aina abali stranded nnyo abali obubi abo bano bansirande ku deportation center mubibudde Calvin abiclarifying be basinga okwetaagibwa gwalina vestiv alina exit visa gw'oba weeyuna linki ate anagifuna tutawaana mukitegeera alina ogibasayiningira bakama bamuwa oba okitegeera so kale byebyo ebyange mubitegedde banekana akaseera nkabawa mumanye bye mulina okumanya nze kambakolere gavumenti erimanya kyerimpa oba okitegedde so kyekyo nze wasa Emmanuel.